Nkwaniriza programu yabuzo musawo ku Mande ku saa 8 n'olwo ku 2 ku saa 8. Justin Nakagwa gemanya gange ku Lwabukedde TV. Omulundi guli ogwayita twaline Dr. Kunoonya yatunuulira oba twatunuulira ebintu bisatu. Omuli ekiremesa abakyala n'abaami okuzaala, mpozi n'ekiremesa abakyala ogenda mu nsonga z'ekikyala. Kati ku luno tukomyewo n'ebibuuzo byammwe mu details. Oba aweereza ekibuuzo, oba ng'oyagala okukiweereza akiddemu, naye kwata essimu teekamu ekigambo musawo, teekamu ekibuuzo kyo okiweze ku 8338. Dr. Kunoonya ono musajja mukugu mu nsawo mu nsonga oba endwadde ez'abakyala. Akolera ku Medical Hospital atutuli waneeno Kawempe. Dokita, nsanyusa okulaba. Abantu babuuzeeko tutandikira awo ebibuuzo by'abantu leero. Baneza mwena bonna abalaba Bukedde TV. Mwami Kunoonya, mbadde n'olubuto lwa myezi 2 n'ekitundu kyokka ne breeding. Musikani bangamba ensawo ekula naye temuli mwana. Kiva ku ki? Juli Ewakiso. Okubuleedinga kitegeeza olubuto lwagala kuvaamu. Ensawo ekula, ensawo mbeera omwana bweba temuliimu mpeke oba nod. Ebiseera ebisinga tukiyita Mr. Abortion. Era olubuto oba terujja kukula, lujja kuba kuvaamu. Ekikireeta teryamanyi. Oyinza okusanga omwana era aba tali wakula, oyinza okusanga afunye obuwuka kiyita infection, oyinza okusanga amazzi n'enkwaso n'eggi lya maama tebyakwatagana bulungi. Omanyi nti nnyo okugamba abantu era nti okufuna olubuto kibanga kuzimba nnyumba. Singa abazimbi babba sementi ne batabitabula mulosho nnungi musenyu ne sementi, era mba muzimba kalina aba nekola ki nebomaka negwa. So ng'ekyo bwe kiri, asaana okugenda okulaba omusawo. Sikaano eri yagikoze dda, olubuto balunaazeemu, afune n'eddagala asobola okweteekera okufuna olubuto olulala. Olubuto lwa myezi 37 naye yafuna ekintu lwa wiiki 37 yafuna ekintu ekyazimba gyafulumira. Kati agamba nti ki ekiyinza okuba nga kyakireeta? Ekireeta ekyo ebiseera ebisinga lubuto. Olubuto engeri gye lukuze luzitowa ne lutuula ku misuwa egizaayo omusaayi ku kiku mutima. Kati ebiseera ebisinga omusuwa oguli ku kyenda ekyo kisemba kukita anus guzimba, kwe tuyita hemorrhoid oba pile, ano pile. Bwe guzimbye kakitegeeza nti ategedde kireese ti lubuto olw'obuzito. Kye kimu n'abantu abalala balina constipation oba bwoba olina nga tusobola genda mutoyi ng'osindika oba ng'olina ebizimba mu lubuto, omusuwa okusobola okwata okuzimba. Ekirina okukolebwa n' ogenda omusawo tulina eddala tubawa osuluyita anaso oba rectal prost dingi etera okukozesa libanga liyamba omusuwa ogwo okuddayo. Bwe liba kigaanye alinda n'azaala osi nogulongoosa osinga guba gugaanye okola ki okuddayo. Baguyita anopile oba hemorrhoid. Naye nga gulongoosebwa n'atereera. Ono w'olubuto bw'anaamala okuzaala kijja kuddayo kyokka. Buusebwa engeri y'okuba nti obuzito buli obw'olubuto bwe lwa luvuddewo bukola ki? Buddayo. Omusaayi n'okudda ku mutima n'obeera nga tukyasitoka tekyaziye. Ndi mulwadde w'akawuka naye njagala kuzaala ku mwana. Omwana abeera safe. KM Bushenyi. Omwana abeera safe. Tekitegeeza nti obwo omulwadde w'akawuka tosobola kuzaala mwana atalina kawuka. Naye kitegeeza ki oba okyagala? Sooka nga tonafuna na lubuto genda omusawo mukugu ogwo akutandise ku ddagala oba akubula ebyo birina okuyitamu. Ate ne bw'oba ofunye olubuto tusaba n'onywa eddagala ekitone nnyo ennaku emirundi ena, n'onywa eddagala ng'oli lubuto, n'omira eddagala erya ARVs oba HIV. Then bw'otuuka okuzaala nabanga tondokwa nakuzaala waona ebyo bitugamba buli kantu akakwatako kajjanjabi, omusujja gujjanjabi, genda bakuwe fansida, genda bakuwe tetanus, genda ofune eddagala eryo oleme okubeera nga oleetera obunafu oba olusuli olwawula omwana ne maama okuba nti bunafu lwalukiriza akawuka ogendamu. Ate era bwetuka okuzaala olina okuzaalira mu mikono egiri skilled ambakugu, kubanga bye tuba abaana, waliwo eddala tuba bamaama. Oba bye tukola ebigaana akawuka okukola ki okuba nti kagenda mu mwana. Ate bwetuka okuzonsa era bye tugamba eddala tuwa omwana oba tuza okuwa kugaana toyonsa kisinziira. Era abaana bangi bazaalibwa nga maama ne taata oba maama alina akawuka, taata naye mwana natafuna bangi.
So teweetia jangu okole ebyenkugambye. Musawo maze emyezi ebiri nga nzadde, omusaayi gwasooka ne gusirika naye kati gwaddamu. Okusooka nalowooza nti ngenze mu piriyodi naye kati kigenda kuweza mwezi. Kati ebigambo bya piriyodi nga maze okuzaala byakwegendereza. Waliwo abakyala abaayonsa talaba piriyodi namna nonaku n'olubatalamu. Naye ate waliwo abalala nga ye abeeramu naleero n'alaba n'atalaba. Kisinzira ku supu w'omubiri gwo oba kituyita hormones zenkana ki era ziri zitya. Ate tetukoma ku ekyo tulugedde nti wesu wakamala ogolo. Wabaawo ebirala ebiyinza okuleeta okukola ki oba nti okulukuta nga tolekera awo tugambe singa waliwo okyasigala munda tugambe singa oba yulika tugambe oba olina endwadde endala kuno n'okubeera awo ng'olina kansa so kyalibadde kituufu kugenda wa musawo. Mpulira bubi nnyo nga nakafuna olubuto naye ki ekyenyinza okukola amanya Elizabeth. Okuwulira obubi nga wakafuna olubuto abakyala bajja kunjulira bangi. Omanyi olubuto kintu kya buvunaanyizibwa kintu kya muwendo omukazi waba alukoze ki alufunye. Kitegeeza nti wabaawo enkyukakyuka mu mubiri okuva kaviiri paka kuki kuto. Naye nga tunulira nnyo organs eziri meja nga omutima ng'ensigo ng'ekibumba nga ebyenda olususu kati okuwulirako ku kiri homono ogamba supu w'omubiri oli abeezaamu olubuto. Omanyi kitwala olubuto olinganga bw'onotonyeza ettondo ly'amafuta mu nva otunza amakantu kano naye n'owulira nga enva tosobola nazokola ki kati gwe kiri kirwa kyamulabanga basasema amuola bagwamu amaanyi okosi ne psychology waona babeera obwongo nga bolaba balya ettaka nga bolaba abanyiwa abasajja naa nti nze bwembe obuto omusajja saala namulaba kwampunyira bubi osi psychology akireeta naye ngaekikulu ennyo hormones oba supu w'omubiri yaleetera okuwulira obubi era tubabuulira nnyo okuba nti mugumiikiriza kusupawo eddagala erisapootinga oluusi abamu tubagamba linda paka lw'onoozaala naye ebiseera ebisinga myezi ng'ena biba bikendedde. Dokita, kituufu nti omuntu waba alina PID tasobola kufuna lubuto? PID tukiyita pelvic inflammatory disease mu lulimi olw'ekisawo ekizaazi oba mbakyalo naye n'abamagumba bakiina prolapse intervertebral disc. So katugende ku kyabakyala. Ekyabakyala kitegeeza nti olina okunuubuka mu bitundu eby'ekyama mu bitundu eby'okuzaala. Onza okunuubuka mu magi, okunuubuka mu nseke, okunuubuka mu nabaana oba bitundu ebyo byonna byonna. Onuubuka ofuna engeri y'oluzizi oba olunyira osobola okuleeta amazzi okuba nti gavaayo wansi oba usina gabeera emabega wa nabaana otuyita port of dagalansi. Kale kiyita mwanyanyo kireetebwa buwuka era obuwuka obwo oluusi bujjanjabwa oluusi bujjanjabwa. Kati ebiseera ebisinga bw'oba okozesa amadagala mangi nga kiganye okuba kiwona tuyinza okugyako ku mazzi ago ne batwana bagakebera ne balaba obuwuka obugaleeta. Ate bw'aba ejjanjabira waka kyo kikyamu kubanga oluusi oyinza okugamba PID buli omu PID naye nga si PID nga osaana okukeberebwa oluusi netuteekayo ekyuma kyetuya speculum netulaba omwagwa nnabaana. Abantu bazze bangi nga alina kye kansa, kansa of the cervix for example oba cervical kansa oba kansa of the tubes oba naye nga bujagamba ati PID buli ekimuluma PID. Nze nsuubira bw'abeera ajjanjabye okumala ebbanga nga tawona onza okusanga si PID ng'asaana okubeera okukeberawo omusawo omukugu n'amubuulira ekituufu. Ayinza okuba alina ebirala nga appendicitis, alina aba cystitis mu kawago ngakyayita PID. So asaana okujja omusawo n'akeberebwa era n'alo. Musawo kiva ku ki bwe mba mu nsonga olubuto olunnuma? Waba mu nsonga era n'ensonga bwe ntera nnyo okubagamba abakyala bw'aba agenze mu nsonga kiseera kya kayisanyo kubanga jjukira omusaayi gukulukuta obuka kyangu ogenda waggulu owulidde oluusi ne bw'aba tanatukagenda mu nsonga weeks bbiri before ejjiri jjukira litulikanga ntanyeogamba litulikanga popcorn. So bwe litulika naye ayinza okufuna
wabaawo supu w'omubiri prostaglandins azijirako ezimu zireeta obulumi sobozikyala sibuuka prostate yenyininyininyini okuba nabaana agenda nga yeebeera asinduka omusaayi guno kolaki buke wabaawo ebigenderako ebijja busa bireeta obulumi olit so kyekitera okuba kireeta olumi naye nga takyeraliikirira nnyo ate era osaabamu bagamba balumu ennyo nga bali mu periods ebituyita oba dysmenorrhea baba amaze okusoma nga tubagamba funaku ku lubuto kuba ajjukira bobeera oli lubuto omala emyezi mwenda nga tokola ki olusa ogenda ova mu lubuto nga byesootinze ngaabavubuka bagamba saawo nvaamu discharge eringa amata amafu kiva ku ki ate ne bwe mba n'omwami wange nnumizibwa ne mpulira nga kaamulali okubulira kaamulali kiki nkyogedde kandasis era kijjanjabwa kiwona tekiriko nansikirano ambagamba kandida kandidasis awona ayitibwa fungal infection era awona bw'oba yegatta n'omwami naaba nga alumwa olusa alina kye bayita sabisitis n'abamuwagwa n'abaana kunuubuka nti bw'abeera yeegasi alina okuswabanga afuna kaamulali naye kyemu kisinziira asaana agende omusaba kabere ne kansa omuwagwa n'abaana nadda nga ali mu risk factor bamutegeeze kibe nti kuba singa sabisitis kyokka yeewona kale anime kukituulira ebigambo by'abaana by'abakyala ne kansa si byakuzanyiraku bibuuzo by'abantu bye tuliko olwaleero tuline dokita kunoonya ku medical hospital Kate Falao mbadde nkusaba nti nzikiriza tuwumulemu katono nnyo tugenda kudda n'ekitundu ekyokubiri tutandikire wano wetukomye.